Nkwaliriza nnyo mulabi wa Senet TV ndi Fred Kato Mulongo Studios nga bulijjo program Facts Live eberego byo ku mpewo YouTube kwetuli nnyo, Facebook kwetuli, Twitter kwetuli ne Facebook kwetuli. Senet TV Uganda oba Senet TV bw'ogiteekamu ojja kubanga otulaba. Njagala kukwaniza nate tubenga tugenda program yaffe ey'olwaleero ng'era njagala tugere ku nsonga nnyingi eziri mu ggwanga Uganda. Bwe kiba kisobose tugereko n'ebweru w'eggwanga tulebe ku nsonga nga bwe zitambudde. Bana Patrick nkwaliriza lamusa ku batulaba tutandikiraawo emboozi y'olwaleero. Webale nnyo, webalire ddala Omulongo Kato Fred. Nange nnyongera okwebaza abalabi ba Senet TV. Mwebale nnyo gyonna gye mutuusizaako engalo olunaku olwaleero. Pulogulaamu yaffe Facts Live eba etuuse Katovu Patrick amannya gange nga munnange Kato Fred bw'abagambye katutandikiraawo. Bana Patrick kwaniriza mu butongole olunaku lwaleero. Nange bwe ntyo ebintu bingi ebiri mu ggwanga Uganda. Naye leero nzize nja kwogera mpolampola ndimu oba ngambe ndimu okutya oba ndimu mpewo simanyi. Ekigambo ekiyinza obigatta byonna tolina ssuubi. Nyina essuubi. Kale ttono. Essuubi ndiina. Kuba omuntu yenna aweddeko essuubi abeera n'ebyo by'oyogedde oba by'olina byemmanyi ne byesimanyi. Bana Patrick twafuna ekikangabwa nti twafiirwa Muhammad Kirumira. Mukwano gwaffe, mukwano gwa media, bintu bingi ebyabaawo. Kirumira yakola ebintu bingi. Kirumira alaajana nnyo. Kirumira n'akola ebintu ebiyitirivu ennyo. Naye Kirumira yafundikidde attiddwa. Nyina Kiripuke nabadde ndaba n'agamba nti sitya kufa. Naye bantwalanga ewaffe wansi w'omuti gw'omuyembe mu kisiikirize mpowe. Ekiringa ng'ekibadde kiraga nti omukulu Kirumira yalina mu kulowooza kwe nti okuttibwa kwe si kuzibu nnyo. Ebibadde wadde obiraba nawe sooka ope ku byobadde by'owulira by'olaba kubanga nze kati nno gwe ng'okyali ku ekyo nayiseeko ku batuuze b'e Bulenge eyo naye ngenda nga mbabuuzabuuzaako n'okubasaasira kuba nina bye mmanyiiyo engeri gye ntera osamba ku mupiira nina bye mmanyiiyo naye ne bambulira akantu akanneewuunyisiza ennyo ndowooza abantu abamu ke tebamanyi. Kirumira oyo bw'abadde atwalako abantu mu mmotoka ye engeri gy'abadde ayagala ennyo abantu naye nga bw'aba akutwalako ng'akugamba oddawa ti nzira gy'odda eyo ng'akubuuza totya kufa ye ng'omugamba ate okufa ngenda kubeera ntya ti abo oba totya kufa tula mu mmotoka nkutwaleko ebyange obimanyi bw'oba otidde ng'osigala era ng'abamu bo baamuyiga. Kirumira abadde akimanyi nti obudde bwonna ali kufa. Abadde akimanyi bulungi. Kyova olaba nti engeri gye babakubyemu n'omukyalo oyo tewanavaayo bitongole naye ebiteeberezebwa abaali ku ssiini bagamba nti baali tebasimbula n'okusimbula kubanga omukazi yalinga atuula. Kyova olaba kyangu abamu bateebereza nti yali amuteerako airtime ku ssimu nga bwe yafuuka wa ssimu titojja kabulokawe muntu agatakula ateekeko naye omuntu aba alina osoma ennamba ye oyagala sente mmeka ono kwe kuwummulako wano kuba oli munna abadde amumanyi kasitoma we wa lulango wa bulijjo ndowooza ono kwe kutuulako mu mutto kuba kigambibwa nti olwabadde okutuula oba yabadde ng'atuula amasasi wegatandikidde. Ebintu bizibu byakulinyola Bwana Patrick naye nyina ekibuuzo kyembuuza byonna byonna bibaddewo. Kiki kiremesa abantu walabye abantu babadde banyiivu eri gavumenti kyendowooza nti kyabadde kikyamu lwaki era mu kuziika efu gye yakoleddwa omukulu Jjajja Odongo n'agobwa ne mukulu Emilian Kayima yayeganye kire kyankuba kibadde kibindabinda n'ayanguwako. Twabadde live ebitweradde mbiraba nga tuli live era twabaddeyo obukulu nga bamuddusaawo naye ekyo kyokundusa si ekikulu kitegeeza nti abamuddusiza badde bakoowu bannayuganda nga balinga bakoowu tebadde bakola fujjo naye nga bakoowu. Ekisookera ddala nti abantu abazze battibwa babadde bajja bakyogera lunye. Oyina akola assessment n'agamba nti gundi afudde yakola President Museveni
buli afafa kirumira statements yakola yagamba nti ensonga lwaki banvunaana lwaki banyinako akakuku kubanga nasinkana President Museveni ewe yabeera ebuyende nga DPC mu mbeera yemu kirumira yennyini n'avaayo n'agamba nti abanoonya emboozi nywere President Museveni gye basinga okuneetaagira benagamba mu President Museveni baali tebabyagala naye ne batavaayo poliisi kuwa musajja ono bukuumi ng'akyogera lunye nti baagala kunzita era nkimanyi bannoonya poliisi netamuwa ki bukuumi mpaka lwattiddwa kitegedde kiki ekiro ekyo kiki bannayuganda kiki oyinza okugamba nti kibayinza okusinziirako obutanenya gavumenti kufa kwa Kirumira webale nnyo awaasooka abantu bagamba lwaki mu Arua wabadde obuvuyo bw'emirundi ebiri akavuyo akasooka kalabibwa mu kugalamiza omubiri gw'omugenzi Abiriga abantu ne balwana nnyo ne bagwetika ne bagutambuza okutuusa gye bagutuusa kyawadde judgment equal nti ekyabadde empigi kyekyali naye nga sisuubira nti waliyo omuntu n'omu yavudde Arua agende empigi wabula kiraga nti bannayuganda mu bitundu ebyenjawulo abantu baabwe engeri gye battibwamu balina endowooza y'emu obusungu bwe balina bwe bumu eri gavumenti kubanga omukulu Eno Tumukonde olunaku olwajjo yagenzeeko mu maka tewali buzibu bwonna bwabaddewo nti bakimanyi nti omuntu bwati Emilian Kayima omuntu Jeje Odongo ye gavumenti yennyini kuba oli yali singa kyasangiddwa nga omukulu Eno Tumukonde akyali minisita w'ebyokwerinda nga bwe yali luli sisuubira nti abantu bali mulabe mu kifaananyi kye bamulabiramu wano kiki kanoko kakokka sisuubira nti omukulu Jeje Odongo singa yabadde tali nga kati bwali nga Eno Tumukonde bwamulabye nti yaliko n'avaako tebali mulabidde mu kifaananyi kye ekitegeeza nti gavumenti abantu ekisinga okubaluma abantu ababiri be bagobaganyizza bakulira security omu mwogezi waayo omulala agikulira minisita wa defense byakwerinda afande Kirumira yagenze okufa kooti nga tennasalawo oba akyali mu poliisi oba tali mu poliisi kubanga tekibadde jjeno nti bamaze okusalawo ate ye Kirumira teyajulira nti bamuggyeko ekifo kuba yakikoowa yavayo lwatulaga nti ejjinja naye emisango gyejulira kubanga balina gye bamusalira emisango kwegyo emisango gyali ajulidde mu kooti naga sikkirizeganya na misango egyo era ne mulumbe kitaawe yabuuza n'agamba naye mubutuufu bwe mulaba famire yaffe eno munayinza okubba ekikomando Kirumira yakyogedde ayinza okubba ekireko kikomando naye ekisinga okubuuzibwa ddala security y'eggwanga Uganda because bwina kunkyogera bulemba mu show ezikwatagana ebyokwerinda mbuuza nnyo nti ddala kituufu President Museveni kyayogeranga nti kyetulina mu ggwanga lino byakwerinda bikyaliyo omuntu nga Kirumira bwatuka okukuba amasasi mu lujjudde omuntu kaweesinako amasasi mu lujjudde omuntu kigundako amasasi mu lujjudde ngero kyavayo kyakugamba nti mugume emyoyo kati of course tumanyi ani abagenda kuddako Patrick edda bw'atambulanga mu kifo n'osangawo amagye oba poliisi galiranidde awo muma yamwina security okyogera bulijjo buli otubeera mu sheeno Patrick leero emmotoka ya poliisi ekyakusanga omukulu alina gyava gyagale bagamba muvubuka tukutwaleko nokkiriza tosobola kgenda kubanga tomanyi abakulina bakyamu oba batuufu bayinza okuba batuufu tomanyi ani ayitagenda ensonga lwaki nkugamba ekyo kiri bwe kiri omukyala Christine Mbabazi eyakwatibwa ku nsonga za kufa kwa Kaweesi nga tebannaba kumukwata mu maka ge Makingi nga tebannaba kumukwata iso yasooka CMI esooka nemufuna bwemala okumufuna poliisi entya negendayo ng'emwagala abantu babiri ne bamulwanira
nga kyekireeta ekyo nga ku babiri waliwo eyeekengedde munne naye nga bonna babyakwerinda abaali badde bakwataganya mu kuba poliisi bulijjo kitugamba nti ekigiyisayiso CMI eba eremereddwa kati bw'oba olemereddwa nga gwotera okuyita liira zaakole wali badde omuwagira buwagizi kyekiri kinakugambye nti bwe bakugamba nti bakutwalako toba mwetefutefu bantwalawa ani antwala naye ngaolabira dda nti yes olabira dda nti poliisi yakutwala nebyamba olaba bya poliisi ne flag eriko ya Uganda naye oba toli mwetefutefubanaakutuusa gy'olaga emirembe kati batuuka mu mbeera eyo ebyokwerinda eggwanga lino ebyokwerinda byalyo tukyabinamu obwesige tetulina kuggwamu ssuubi kyekiri kyenkanye nga tutandika tetulina kuggwamu ssuubi naye tulina kunoonya what went wrong kiki ekyasoba kyetulina okutereeza tetusobola kuggwamu ssuubi fenna teri mu America teri mu Kenya teri mu Tanzania agenda kujja kutereereza ggwanga lyaffe. Bwana Patrick, njagala kutegeeza eggwanga n'ebitongole by'okwerinda ng'osinziira ku Senate TV. Yes. President Museveni n'abakulu b'ebyokwerinda bonna ku nsiba nki bagamba twandibe tulina enkola ennambulukufu mu ggwanga lino ekwasaganya ebyokwerinda. Bwana Patrick, eggwanga lino liri ku bunkenke obw'ekika ekyawaggulu. Patrick, abasiraamu abattibwa balina abaana baabwe ne famire ne bakazi baabwe, abantu bakyali mu nnaku ne kati. Kaweesi yaleka n'omwana tanazaalibwa nattibwa nakiriika ezira kumwa. Abiriga wamulaba omusajja ennaku gye yalaba Abiriga abonyebonya akoze ati Abiriga wafiiriddeyo bw'ati wafiiridde walaba abaana b'Abiriga be yaleka. Kakati tuze tutunuulidde omukulu omuvubuka omuto omwana omuto emyaka 35 n'agamba nti poliisi yavunda nga kituufu yakola ki yavunda naye bamusiba nebakola ki naye nga kyagwera kiki kyekituufu kuba byonna ebibaddewo n'okukwata eyali omukulu wa poliisi byonna byava ku ye kitegeera. Kati omuvubuka omwana omuto bavuddeyo bamusi ku myaka 35 kirumira. Kati ffe ngaffe emisaayi emito egiri mu ggwanga Uganda tuggwamu essuubi bwe tulaba nga abantu abakozi b'emirimu Kaweesi yali ttaala yeewaabwe. Kirumira obadde omulaba nga bwe tugiyita tugamba nti mpologoma nvubuka mwoyo gwa ggwanga n'aba nga attiddwa mu mbeera eyo etaliimu wadde n'ogamba nti akubiddwa ng'embwa. Patrick, kitegeeza nti buli muntu anajjangayo obwanga agenda kuttibwa. Bino byaliwo mu myaka egy'emabega mu regimes ey'Obote n'ey'Amini. Bwajja kuvuganya gavumenti ezo ng'okola otya ng'ottibwa. Kati ntandise okulaba ebifaananyi bya regimes enkadde nga bikoma mu regimu empya etugamba ya President Museveni wabulayo nkadde emyaka 33. Katubuza President Museveni ekiganye kyekiki. First of all, President Museveni bwabanga kivuga nti security enywedde naye ngakola nga ali mu addressing eggwanga nga ezimu ku nsonga zaleeta Bwana Patrick yazempulira zimalamu amaanyi nga neziraga kuzaawo ssuubi eri mutabani wa Kirumira ne muwala wa Kirumira yakuddwa masasi ne muganda wa Kirumira ne taata wa Kirumira nti biraga kuzaamu ssuubi. President Museveni is doing the usual speech. Alinga dira gye bakoze n'agibikula bwati n'agirifaizinga naddamu nayogera yemu. Temuli solution. Okitegedde. Endenvaayo. Era ku nsonga emu yakwerinda. Parliament ya Uganda. This Parliament of Uganda is busy discussing irrelevant issues. Nenga ensonga entuufu ziri ku mmeeza. Bwe mbanga temusobola kuvaayo kuteesa nsonga zitaasa bulamu bw'abantu nga discussing smaya age limit smaya biki novaayo bateesa ebintu bikumalamu amaanyi. Waliwo imaamu omu bamuyita Imaamu Idi Kasozi. Emabega kaawo mu wiiki ng'emu yavaayo n'agamba singa abadde omu ku bayi b'amagezi ab'omukulembeze w'eggwanga yali musabye oba yali muwadde amagezi nga bwali muwi w'amagezi we yali muwadde amagezi n'atabaako kyayogera ku speech eno nga gye yawadde
kubanga ekyamugambisiza ekyo kiki yagambye nti omukulembeze w'eggwanga agenda kuvaayo n'obusungu bwe ayogere byagenda okwogerera abantu bye bayinamu ennyo essuubi bigenda kuba bitono okusinga ebyobusungu bwe byalina era ndowooza wabirabye ebyabadde yavuddeyo n'agamba akoya ab'amawulire nva kyokulipootinga bayimbirira ekintu ekitakoma n'abasimbako nnyo olukongo ab'amawulire n'avaayo n'agamba ebibiina by'abannakyewa civil society organizations NGO biki bivujjirira abavubuka era mu statement ye buli omu yakiwulidde twagirabye naye wagirabye yagambye nti okukuma ebipiira n'okwokya enguudo ofuna emitwalo 10 gwabeera akikoze then baalina enteekateeka endala nti okwokya petrol station ofuna emitwalo 3 kyekyo Imam Idi Kasozi kyeyagamba nti omukulembeze w'eggwanga yakulembeza nnyo ebyamunyiiza kitegeeza ati tukumbeera yabaddewo fine nayo byaliwo okwekalakasa naki naye nti ku mbeera eyabaddewo yaleese bya busungu bwa mabega ebyaliwo okwekalakasa kwaliwa naki kyekiri omukulu kyavayo n'agamba nti abayi b'amagezi baali badde bamugamba nti speech eno gye yakoze ekiza baali badde bagitunulamu oba badde teyeetagisa. Bwana Patrick, President Museveni n'abayi b'amagezi bonna, actually President alina okukwata abayi b'amagezi abamu abasibe bamuwabya. 2, abantu abamu bali mu gavumenti abeerowoozaako bokka baleese obuzibu eri eggwanga lino. Ekisookera ddala bw'otunuulira pulezidenti speech gye yabadde akola ng'alifaalinga ku byali mu Arua, n'alifaalinga ku biki byonna ebyo nga tebiyamba ggwanga mu budde buno. Kyakubiri, bw'avaayo n'ayogera ku bantu nga bannamawulire n'ebitongole, ebitongole ebyo amazima matuufu Patrick, oli munnamawulire bw'otuula engeri gye bakuba omuvubuka oli emiggo, engeri gye bakuba omwana wa NBS emiggo, tolina ngeri gy'oyita kuvaayo n'obeera positive eri gavumenti, tekisoboka. 2, even the journalists, they are human beings. Yes. Ate mu ngeri y'emu nabo balina opinioni zaabwe ng'abantu balaba ebigenda mu ggwanga. Bw'ofuuka bannamawulire toziba maaso ate olaba nnyo okusinga obadde okola ki? Olaba. Weewaawo nti ffe tuyikubirizibwa okubeera gayiwa neutral. Okitegeera. Objective. So naye nga waliwo ebikolwa by'olaba nga naawe toyinza bibikkako. Nga bya buntu. Tuve tugambe nti gavumenti ekola bulungi nnyo. Nedda si kituufu. Bw'evaayo n'ekuba bannamawulire emiggo n'ekwata poliisi, ojjabye poliisi n'egenda mu ghetto n'amagye bakwata abantu ne bakuba abantu, ffe tuve tugambe nti birungi nnyo. 2, munnamawulire kyendaba ku kamera kyenkwata. Kyeki kye nagamba okusooka nti ow'amagye nga tonnaba kunkuba nga tonnakola kibi tukikola sijja kukikola. Kola ekirungi, kwata omuntu omutegeke kabangali omutwale ku poliisi kyengenda okukwata abantu. Bw'omukuba emiggo kyendaga lwaki oyagala ndage ng'omutegeka kabangali omutwala tolaga ng'oli mukuba miggo ate nnyo omusaayi. Kati President Museveni ye bw'avaayo nendaga nga bakuba emiggo nti balaga bubi bayimbirira. bwe tutuuka eggwanga nga midiya bagikugira okubaako byeraga ebibi gavumenti byekola ebibi, kitegeeza nti eggwanga liba mu katyabaga. Bannamawulire ffe tulabira omuntu wa bulijjo atasobola kwesobolera kulaba era ffe tumwogerera. Era ekitegeeza omuntu agende ku TV alabe amawulire, agende ku radio awulirize amawulire, kitegeeza nti munnamawulire ye liiso ate kwe kutu kw'omuntu atasobola kwekola ki? Kwerabira. Kati nze bw'oyagala nzije nawulira ani yagamba tukwate mbu bw'otunuulira wali amagye simanyi nga bakuba togendayo, namuwulira awo wesikyajjukira. Katono nnyo ku nsonga nga tunagivaako okuva lw'ogambye nti bannamawulire ly'eddoboozi ly'abantu ba bulijjo oba abalabi ba TV. Katono nnyo omukulu Kirumira bw'amala okufa omukulembeze w'eggwanga n'agenda e Bulenga era alina gy'ava okutongoza firimu n'agenda e Bulenga. Ekintu ekyannyiriza ddala bwana Kato kino nja kyogera buli lunaku bwe yamala okutuuka ng'ayogeramu n'abatuuze omukulembeze w'eggwanga ye yakisooka nagenda okulanga agamba twala eri kamera zo, twala eri kamera, jjako kamera biki naaba ne batandika n'ogamba switch off. Niweberawo omutuuze yagamba nti bagambye switch off nga nekyayogera takimanyi awuza switch off, bagambye switch off. Omuntu ali ekansanga
omuntu ali ensambya omuntu ali emuyenga omuntu ali embali gye balabira Senate TV oba woyina yonna anamenya ati omukulembeze w'eggwanga basitaddewo kamera kyogamba switch off nekyo kyetulabako jjako kamera oba omukulembeze w'eggwanga naye nnyini afunamu okumulaga mbu yagenzeeko mu kyembuuza bakirimira yakafa kakati awatali kamera awatali wa mawulire ogenda kumanya otya bwana Kato kino nkisaba busabi oba mbuulira bannange ffenna bwe tukola omulimu gw'abamawulire omulimu gw'abamawulire tetugulimu by default omukulembeze w'eggwanga niyavuddeyo n'agamba ekibonyabonya bannayuganda n'abaana baabwe tebabategekera naddamu n'agamba ddi wali owulidde ng'abaana be bagenze bweru okunoonya emirimu bwana Kato ekintu ekyabadde kituufu engeri gyakyogeddemu nzikiriza nkubuuza President Museveni kati nkola statements 3 sigenda kwogera enjajogerako gye yayogedde naye ngenda kola statements simanyi president yena nga agenda kwogera bamubriefinga Patrick America super power egundi ine kizimbe kibatuulamu kyabiddemu erinnya ekizimbe ekyo babriefingira mu president kumakya agenda kwogera ku kigwanga ensi yonna teri nsi alina kintu ekyo president agenda mu speech balina mu briefinga Kabaka agenda mu campaign yagenda ejjinja n'agamba nti nebwete omuntu ali kutenduka naye kasita baite okutenduka ye muntu alinga nga yebase alwadde gwe aweddeyo kasitaba wa NRM ne bagamba ekiteeso n'ayisawo omukono statement eyisaamu nnyo abantu mwoli amaaso nga president w'eggwanga kutusuubira nti fountain of honor abantu batola kyenkanyi President Museveni n'agamba nti I'm not a servant of anybody. I'm working for my freedom fighter. I'm working for my family. Statement yemu interpretation y'abantu yanjawulo ayinza okubategeeza kirala abantu bakinterpretinga bubi. President bagamba nti abaana bange tebanoonya mirimu. Ng'oli alina omwana we yagenda n'afiira mu Abu Dhabi nga omwana yamala diguli n'abula omulimu nga President Museveni nga lulinga omwana olumaliriza siniya ey'omukaaga afunirawo omulimu olwaliro basomi bataddewo amasomero emirimu ne bagibuza nga famire emu ogisanga ekutte office bino nkyogera lunye osanga office emu ng'omwana wagundi mutabani wagundi byonna nga layini eki emu oba okitegedde kati bwebanga tuli ku layini eyo noyogera statement eyo president w'eggwanga towaffe wadde akatono bino banamawulire ffe batugamba mbu ffe tuli bubi naye nga we analysts we analyze issues ekyaliwo n'ekiriwo n'ekirijja tubikolako analysis ate tutegeeza bantu kyeyagambye essaawa zino kyetwogerako teri nekimu kyetwabaddekyatayogedde mulimu in fact president yayagambye mukulembeze omwana yena anoonya omulimu tekisoboka gyali lwaki aduulira abantu president ojja kumubuuza kuduulira bannayuganda ekyamazima abantu bali unemployed Patrick institutions eziri mu ggwanga lino tozimanyi muwendo katono nnyo tosobola kutegekera mwana katusigeze mu ntegeera ennyangu ennyo maama tasobola kutegekera b'amakage kyaggulo nga takutyalisewo ssente tatasobola kulekawo ssente nga takola kiva waggulu kyomukulembeze w'eggwanga waba tataddewo mbeera ya mirimu bantu kufuna ssente tewali ngeri gyogenda tegeka mu mwana mubulwa ekyokulya ogenda weererera otya omwana asome bateekawo UPE US n'ebirala ebiringa ebyo naye n'abalina okusomesaayo bavuga booda bakeera mu nnimiro okujja mu kiraasi ajja saawa 4 naye nga bali abalala abaabo abasomera international schools naki saawa emu yennyini baba batandise okusoma ababanaku abali badde bategekera abaana baabwe baleme kunoonya mirimu nagenda Abu Dhabi kutunda bubanja kugenda bweru kunoonya mirimu saawa 7 batandika okusoma ku 5 ng'omusomesa avuga boda azze okusomesa kijja kuba kibi okuneenya netalaga kintu kinakolebwa Patrick mu Uganda ffekka tina retirement age kyekiri kyenakugambye nti what went wrong tuyina kutereeza ekyo kiki ekyasoba bwe tubanga tina retirement age Patrick bantu bangi abasala kwanga bafudde emirimu gya gavumenti kati bangi nnyo owulya baminisita abasiba bakayana
abazeeyi tewawudde minisita yatiisatiisiza n'agamba abavubuka tumwine abavubuka mutukwate empola waliwo webyensimbi abaana ba ghetto waliwo webyensimbi bavuddeyo bo ne bagaana biliyoni 4 ne bagamba nti mutufuze emyaka 33 emyaka kati guno omwaka gukkaga mutulabiddemu okuga nti mugere muwe ku baana ba ghetto ssente miliyoni 4 biliyoni 4 zibadde biliyoni 4 buli ghetto place biliyoni 4 abaana bagamba nti no president kyabatwalira nga ffe abantu ate yagende ffe kakati naffe tugende gye bazijja okutuwaako naffe tujja kujjango tubaweeko mu mirembe baleme tuwaako buwi kale okitegedde so nja kutegeeza bana Patrick gavumenti ereme kusululira bubi bannayuganda nze kankule Patrick nagamba nti gavumenti yani gavumenti be bantu abaweebwa obuyinza okulembera abalala kati gavumenti abalala baba basigadde be batuuza okulemerwa gavumenti is a group of people abaweebwa authority to lead others be basalawo balala so bana Patrick the truth of the matter is let's go back to the drawing board ekizibu ekikoze eki unemployment, let's have the retirement age omulamuzi aba agenze ne bamuzza ffe tulina wano cabinet nga waliwo ekigenda mu maaso nga baminisita bebasa otulo anja bakadde kiki batafunye baviire abavubuka batandika emirimu egikola lemiteryo emiti emito gyegigumiza ekibira. These people, the younger people have waited for the slogan, baba jifra slogan, nti you are the leaders of tomorrow. Anti mamuli bakulembeze banja. No, what is tomorrow? When is tomorrow? Tomorrow is tomorrow. Because we have waited for tomorrow, tomorrow has never come. So we are looking for these tomorrow. People are saying there is no more tomorrow, let's frontline ourselves and see how we can rescue ourselves from this agony. Anti they are looking for tomorrow. Yes, now they are looking for that tomorrow that is not coming. Yes. They are looking for tomorrow. Banonya tomorrow eyo etatukanga. Nete myaka 10, nikabera 2, nikawera 3. Nikaw katika genda mo. Kati oba tomorrow chikacha abantu ngati tinajja. What is tomorrow? Because let me tell you, percentage ya Uganda lwalero abavuka bakolanga 80%. Nenga abavuka bote muri bavuka basobola kwasaganya nsonga za kulembeze. Tebayira kirungo kya president yaveyo. President okusigalawo ng'omukulembeze omukulu n'awabula abato. Nagenda kumacha n'awa minister omuto. Minister omuto alengera ebintu ko tagenda kubuza sayini yategeera. Bana kato. Kitegeera. Ensonga zino tezijja kuggwa leero. Nyenza tusobola okukoma ne tukoma. So, nenga maliriza. Tubene order. Bwe kibanga ekyetaagisa kutereza okujawo ebizibu bitulina mu ggwanga. First of all, unemployment, insecurity, okwetamu abantu betamiddwa, Patrick abantu betamiddwa, olabye ekyabadde nansana? Nakirabi. Omujaasi akwata kukumbya kuba abantu. Bakolobodde emmotoka. Omujaasi ono yansobedde. Bakolobodde emmotoka kantu katununyi. Ng'asobola okuvaamu ne bakanya n'olinga ono byavudde atera mu kyaka 10. Kati emmotoka gy'ataayagadde bakolobole. Egula milioni 3 okudda waggulu. Bagyokeza. Newe bakolobodde wasanyeewo. Tekyalagumikiriza munne. Bakozesa buyo obusungu. Tekyalagumikiriza munne. Buli muntu mukoowu. Yesuubi kiki kireese okumalawo essuubi. Wiiki ejja tugenda kukola n'omuntu ogugamba kiki ekimaze bannayuganda. Essuubi okutuuka ng'omuntu omujaasi afuluma n'akwata kukumbya kuba wa taxi abantu ne bwekimotoka y'omujaasi. Bakuba nga atambudde ne muntu. Sibulidde awo. Pana Patrick sibula batulaba tugende. Webale nnyo, webalire ddala, obadde mulabi mulungi owa Senate TV. Program Facts Live etuuse ku nkomerero yaayo okutuuka omulundi omulala. Matofu Patrick gemanya gange ngambadde ne munnange omulongo Kato Fred. Betunyizizaamu munaatusonyiwa naye naffe tuli bantu nga gwali eyo ng'omusawo naye kukikwatagana n'abamawulire bwana Kato nkiddamu nga nsibulaba tetujja kusirika. We are not here by default. Tetuli wano mu nsobi kintu kye twasoma nga twagala buvunaanyizibwa bwaffe twasalawo okuleka obusawo twasalawo okuleka obeera abaccountant tutuuka tubeere b'amawulire tulina okugoberera ekyo
abasomesa baffe kye batuyigiriza nti olina kukola kino kyokola kyenja okulaga matopa tugemanya gange okutuuka omulundi omulala Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaala. Nange njagala mbasibulire wano ebigenzo obubi munatusaasira ate era bitugiddeko nga bituufu bikolebweko omutuufu bwabyo. Sikandi Fred Kato Mulongo atuddingana olunaku olulala nga tukomere programu yaffe Facts Live. Nkusibulidde awo beera bulungi.